Lero kamba buli ensonga lwaki sitani ku nsi teriyamumanyi, teriyamulaba, ate teriyalimulaba. Okay? Naye nga bagamba waali akola. Kano ke kakodya abazungu ke baakolesa. Kamba we ekyokulabirako kino ekyangu. Kitwale nti oyina mukwano gwo, oyina ne mukazi wo. Mukwano gwo bw'aba ye muntu akwana mukazi wo, kyokka mukwano gwo n'akwesooka n'akugamba nti waliyo omusajja akwana mukazi wo, mentale gwe ng'omuntu ogenda kurulinga out mukwano gwo nga suspect. Ojja kuba tokyamusuubiriza kubeera musajja oyo akikola, ogenda tandika okutambula mu nsi ng'onoonya omusajja akwana mukazi wo. Naye nga yona akuli ku lusegere, lwaki yakwesooka n'akugamba waliyo? Kitegeeza gwe wanditandikidde ku yo okunoonya ogenda mubuusa amaaso. Kino kye kizibu kye twatomerwa ng'abaddugavu, nti twali tetuwuliranga ku sitaani. Ffe twali tumanyi Kabaka Bulamu nti ye mubi, ye mulungi, ekizikiza, ye kitangaala, yatuwa, yatuggyako, bw'omutegeera ng'akuwa, bw'omulemererwa ng'akuggyako. Omuzungu n'ajja n'ekigambo sitaani, kyokka ne bakwatagana n'Omuwarabu ng'oli akiyita shaitwani. Weewuunye mu nnono zonna okwetooloola ensi, teri nnono n'emu yali emanyi kigambo ekyo, oba emanyi mulabu oyo nti gy'ali. Ky'owola ne mu Bayibo tayogerwako ng'eyakwatibwa, oba eyasangibwa, oba eyakulusifayingibwa, oba eyakolebwa akabi konna, oba eyali afudde n'azuukira. Bagamba kimu gy'ali. Kitegeeza ki? Nti Omuzungu yennyini baatuula bo ne bakkaanya tuteekewo imaginary evil person nga yagenda okuba ng'akola ebibi ffe bye tukoze. Ne mu myaka gya Katonda gye bagamba gye yakoleramu ensi eno, Kurani ne Bayibo, ye kennyini takulaga waakwatira ku sitaani. Kitegeeza nti omulabe tuli naye ku nsi ye Muzungu ono, ye Muwarabu ono. Kati generation yeekaluba bakakasa nti evaawo, ne balinda eno ente ekula ne bagiyingira mu mutwe, ne bagibuulira ebigambo ebirungi, ne bagyerabiza obukaawu n'obukambwe bwe bwalaga abaabazaala. So kino kye kimu ne kiri kye nabagambye. Mukwano gwo bw'akwesooka n'akugamba waliwo omusajja akwana mukazi wo, tojja kuddamu musaspectinga. Ojja kitwala nti akulumiriddwa nnyo, akufuddeko, otandika okunoonya ewalala gy'atali ng'omulaba akuli ku lusegere. N'Omuzungu kye yatukola, yajja n'atwesooka n'atubuulira ku sitaani gwe tutaamanya. Kumbe ye kennyini ye sitaani. Yatubba ne tufiirwa kati tuzikirira. Abantu bonna abafa mu nsi bo muno obutwa bikolebwa Bazungu, naye ffe tunenya sitaani. Mindset.